Government ya Uganda etandise okunoonyereza ku bigambibwa nti obutemu bw'ebijambiya obukolebwa ku bannamasaka n'emiriraano obwakafiiramu abantu abakunukkiriza mu 30 bwandibanga si bumenyi bw'amateeka obwa bulijjo nga bwe bizze byogerebwa wabulanga mwandibaamu ensonga endala oba olyawo ez'obuyeekera. Minister w'ensonga ez'omunda mu Uganda Major General Severino Kahinda Otafiire agambye nti waliwo gavumenti byeyekengedde ku bimu ku ebyo byezeezuula okuyita mu bakessi baayo be yasindika mu bendo bende ery'e Masaka nga byandibaamu ebya kankutte kibwamo wambwa kyatta amagi. Ensonga z'e Masaka twasindiseyo abantu kyawuliriza tugezaako okulongoosa. Twasindiseyo abantu balabe nti ekintu kya Masaka bakilongoosa. Aba ababirimu babakwata kubanga tetegerekeka. Ati sisobola kati tulina amawulire atabibe ekikwatako. Tebiri nga bwe mbiraba. Mulimu ensonga endala. Kasooke tumalirize nanka bye tuwuliriza nebyo tukola. Tujja kutegeeza eggwanga ebinaava mu nanka mugundi mu operation eno. Minister w'ensonga z'obwa President Mire Babalanda naye asaze wagende mu bendo bende ery'e Masaka ku lw'okuna lwa sabbiiti eno abeeka ensonga ze boogerako n'abakulira ebyokwerinda okuli ba RDC n'abalala mu bendo bende eryo wamu n'abakulembeza abalonde mu kitundu ekyo okwongera okunoonyereza ku kizibu kino wamu n'okukinogera eddagala. Ensonga ezemuli kulaba zemuwulire zigenda masse z'ebijambi ogera n'abakulembeza abatwala ebyokwerinda mu kitundu ekyo n'engeri y'okuba on how to handle issues ezifaanana bwezityo kubanga bara DCs be bachairpersons ba security mu district ate bali undersupervised by my office by presidency kwogeraganyamuko ne ba stakeholders aba security okulaba ensonga eno engeri gye tunakikwasaganya. Ye director wa police avunanyizibwa ku byobufuzi n'enkolagana ya police n'omuntu wa bulijjo Asani Kasinje ayolekedde bendo bende ery'e Masaka olunaku olwaleero wamu n'akulira ebyebikwekweto mu police Edward Ochomu okwongera amaanyi mu kunoonyereza kwa police ku nsonga eno. Tuna plans mu operation of order yaffe wawo plans za media and mobilization zengeda kukulira zomulimu gwange wikendi jengeda kumala e Greater Masaka region kulaba nti abantu basomesebwa abantu ba mobilizing okulaba nti tuzizo mmenye bw'amateeka buli mu kitundu. Ye minister avunanyizibwa ku nsonga z'ensi endala John Mulimba agambye nti bakwataganye n'ebitongole eby'ebyokwerinda wamu n'ebinoonyereza ku nsonga ez'enjawulo okumanya ekituufu ekyaviiriddeko ensi eya Rwanda okusigala nga Bambega baayo bakyataayaayiza mu Uganda. Agambye nti embeera eno ejjidde mu kiseera nga wakyaliwo okusika omuguwa mu kugonjoola ensonga za Rwanda ne Uganda wabula nti gavumenti ekola ekisoboka okulaba nga buli kyetaagisa kikolebwa okumanya amazima. Ebyongo bitadde ku mabbali abatemu ab'ebijambiya nate basse omuntu omulala mu kiro ekikesezza olwaleero mu disitulikiti ey'e Lwengo ng'onaawezezza omuwendo gw'abantu kati abakunukkiriza mu 30 abaakattibwa ab'ebijambiya mu bbanga lya ssabbiiti 3 zokka. Omusasi waffe Tomusange Kayinja y'alina ebikirawo. Mu kiro ekikesezza olwaleero ab'ebijambiya bazzeeyo nate mu disitulikiti ey'e Lwengo gye baasookera nga ku luno bazinze ekyalo ky'erya Kibirizi mugombola y'ekyazanga ne batemeera ne batta omukadde Vincent Lusinde ow'emyaka 75 egy'obukulu era olumaze okumutematema ne babulawo. Obutemu buno buzidde mu kiseera nga ssentebe wa disitulikiti y'e Lwengo Ibrahim Kitata yabadde yaakakuba olukiiko olw'aba LCs n'ab'ebyokwerinda aba LC ne baweebwa tooci ne firimbi wamu n'ebirala batandika okukuuma ebyalo byabwe. Weziweleze saba bili za okumachaga leero ng'omulambo gw'omukadde Lusinde polisi enda bakuguja uwe ba mkenede olunakule gula kile urude urufuka nya government mparlament uwekite wa mathaya simpuga nsamba ngoni yaba dinombaka wa mati ndi East Derrick Nyeko nga ye minister ili ya kutele nkevune nsongaze kwa president kufide urufuka nya government yara ambu damaka agawela kare ili jambia jelazera tabantu okuba kubagiza n'okuba sasira na agamente cha government okuwa obukadde 10 buli maka agatiddwa mu abantu tekigenda kumalawo ttemu lino wabula bo baagala bukuumi. Bandibadde batubuulira ekituufu kye baakazuula ebbanga ery'omwezi omulamba. Bandibadde batubuulira abantu ba kikaaki be baakakwatako era bujulizi ki obuliwo n'emiwaatu egirosobola okubaako we tulambika abatuuze
na ye echo sibanda bakitubulira na olwe kisola jita nkolagana echo bulabe chukka chenda byemu yandibadde empuliziganya okubeera eno atugezaako okukumya abatuuze ate ab'ebyokwerinda bo nga bali mu kulumiriza abatuuze nti be bakweka abatemu ekyo nno kyabulabe nnyo abakadde mu bitundu oweekitiibwa Mpuuga gye yatuuse baamulaajanidde nti bali mu bweraliikirivu kyab'ebijambiya kirabika basazeewo kutta bo bwe batemu basaba gavumenti ebongere obukuumi tomusange Kayinja kuba CBS Masaka City. Nga ministro y'ebyenjigiriza eteekateeka okusisinkana abakulira ebyenjigiriza mu disitulikiti olwaleero okutema empenda ku ngeri y'okuggulawo amasomero ebibiina ebitaba bannannyini masomero wamu n'abasomesa basabye ministro y'ebyenjigiriza eggulewo ebibiina byonna ng'okugema kw'abasomesa n'abakozi mu masomero bwe kugenda mu maaso. Olwaleero ministro y'ebyenjigiriza n'abakungu mu ministro y'ebyobulamu bannannyini masomero n'abakwatibwako ebyenjigiriza mu disitulikiti ba DEO baakusisinkana ku ssaawa 8 mu nkola eya Zoom batandike enteeseganya ku ngeri y'okuggulawo amasomero agaggalwawo mu ngeri ya kkomekkome engeri genda ebubebbere. Abasomesa abatabibwa ekibiina ekya UNATU abakulembeddwamu ssaabawandiisi waabwe Filbert Bites Baguma bagamba nti gavumenti ekyalemereddwa okutuukiriza obweyamo bwayo obw'okugemesa abasomesa nga mu bitundu bingi tewali ddagala. Filbert Baguma agambye nti mu nsisinkano ya leero bagenda kusaba gavumenti eyongere amaanyi mu kuteeka eddagala erigema mbifo eby'enjawulo amasomero gasobole okuggulibwawo waleme kubaawo bya bwakasobeza nga kutu tekunywa taaba ate ne kumala kuleeta ebifo etete. Abasomesa bali redde okugemebwa naye eddagala terinatuuka mu local government. Nolwekyo position yaffe kwe kulaba nti government eteekayo eddagala mu local government abasomesa n'abo abakolera mu masomero bagemebwe bagulewo amasomero kubanga abaana bayita mu bitagambikwa kubanga n'eyo gye bali era bamisinga n'abantu kubanga bw'ogenda mu katale abayizi basangayo. Nolwekyo twandibayambye ne tutaasa embeera ng'abayizi tubakuumidde mu masomero nga tugoberera standard operating procedure. Asadu Kirabira akulira ekibiina kya National Private Educational Institutions in Uganda agamba nti mu lukungaana lwe bagendamu gavumenti balina okugimanyisa nti ebyokweyagaliza birina okuteekebwa ebbali ebinaateesebwako byonna biteekebwe mu nkola. Mugwanya Christopher ssaabawandiisi w'ekibiina ekitaba bannannyini masomero ekya Proprietors of Private Educational Institutions in Uganda asanyukidde ekya ministro y'ebyenjigiriza okubateeka mu nteekateekezo okuggulawo amasomero ku mulundi guno. Manya obuvuno obuddo obwe dembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebanga. Ekitongole kya URA tekirina buyinza kusonyiwa muntu yenna musolo nga munnamateeka Andrew Kyambadde bw'annyonnyola. Okujjako nga Parliament etudde neeyisa ekiteeso twakiraba mu lockdown eyasookera ddala nti Parliament bwe yatuula yateeka akawaayiro mu tteeka era bagisa section 40C negamba omuntu yenna yenayina abadde ayina ama interest ne penalty yamuteekebwako okuva emabega paka June 2022 tumujeewo kati ekitongole ekyo URA tekisobola ne Parliament yekiyisa URA n'ekimplimentinga. So kati yeno embeera gye tulimu tuba nina okudda kunakanamu bbiri Parliament yeina okutuula wansi so si URA okusonyiwa omuntu omusolo bonabona ogubakoze eki guba gumubanyidde of course ne Parliament nayina emitendera egyeyitamu okukola ekintu ng'ekyo. Olukiiko lwa Lord Mayor olukulembera ekibuga Kampala luyimirizza enteekateeka y'okusomesa abakulembeze ne bakkansala okuva mu bibuga ebijja mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo okutuusa nga bakkansala b'omu KCCA bamaze okusomesebwa ku ntambuza y'emirimu. Lord Mayor wa Kampala Haji Salongerias Lukwago agambye nti bayimirizza enteekateeka zino okwewala entalo mu nkiiko n'okusobozesa bakkansala b'omu Kampala okusooka okumanya engeri emirimu gye gitambuzibwamu mu nkiiko za KCCA. Abantu bangi abava ebweru wa Uganda, abava mu bibuga bya Uganda ebipya ebyakateekebwawo, abava mu madistricts ag'enjawulo nga batusaba baagala okulaba enneeyisa n'entambuza y'emirimu n'enteesa omutindo ogwa waggulu
mukuru oguli mu kibuga, so kijja kutukola bubi era kijja kutuswaza, ate abazzo kuyigira kufa ate balaba ebitambula nga si bitukana na mutindo gwe badde basuubira. So abo bonna babadde basaba okujja okulaba nti bakola benchmarking, twabayimirizaamu abagala okujja okulaba omutindo gw'okuteesa ogw'ekibuga twabayimirizaamu, ate tumala okusumuusaamu ku baffe batuuke ku mutindo ogwo gwennyini gwe tusuubira ogw'ekibuga, basobole okubanga bajja ekifaananyi ekirungi ekya Capital City ya Uganda. Mpaka za kazanyo kabingu omubeera abamanyi mu byemizannyo okwetooloola ensi eno ziddamu okutojjera ku mayengo ga radio Kyabbassa emmanduso olwaleero, ng'empaka zino za kutandika essaawa nnya ez'ekiro. Okusinziira ku muteesiteesi w'empaka zino James Ntambi, abameganyi bano okuli Fadala Ibrahimu owa Vipers ne Manu, Waswa Anthony owa Arsenal ne Uganda Cranes, Kawoya Steven owa Police na Arsenal, wamu ne Rosemary Anne owa Vipers ne Manu be basooka mu nsiike. Akulira ebiweerezebwa ku mpewo za Kyabbassa omukungu abe mu kibi, abavuganya abasabye batambulire mu mateeka. Wabula bingu ali mu ngeri ya science ajja kuba vacho abantu abasinga tebali mu studio. Amateeka gagenda kugobererwa nnyo. E second bwe ziba 10 ziba kumi tujja kuba une empire asalawo na ganti chuchiwe de chutugenze maso kubanga tetwagala muntu kumulekera room ya kudda ku internet kola chiko paneda mulira gebye mizanyu mu maulire gafaga Kyabbassa fama. Ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA kikakasizza nti liigi y'ekibinja ekyokubiri eya FUFA Big League sizoni ejja ya 2021-2022 egenda kutandika nga 2021 omwezi ogw'ekkumi omwaka guno. FUFA era ekakasizza nti ensengeka y'emipiira nga bwe ginaazannyibwa mu mpaka zino zaakufulumizibwanga nnyo omwezi ogw'omwenda, ate nga n'emirimu gyonna egya kiraabu okutuukiriza ebisaanyizo yakukolebwa omwezi ogujja ogw'omwenda. Mukatundu kuno kwe kwaffe nnoneza ffe eza wano. Wabula nkalubo w'omusute yayagala omukyala Nakidde Luyiga kumujja mu mwana, yafuna omwana omulenzi yali ajjiddwa mu mukyala we eyali alongooseddwa. Abaddu ba Kabaka ne balowooleza ddala nti Nakidde talutonza amawulire ne bagaddiza ndawula. Ennaku bwe zaayita Nakidde Luyiga n'azaala omwana omulenzi, omwana oyo n'amuyonseza mu maka ga nkalubo w'omusu gye yakwekebwa, kyokka omwana mu kukula mwattu ekifaananyi n'ayambalira ddala kya kitaawe Kabaka ndawula. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders, abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 13 omwezi ogw'omunaana ogwa muwakanya omwaka ogw'2021. Bwe lwali bwe luti mu 2018 gy'emyaka esatu egyakayita, ab'ebyokwerinda bagomba obwala mu bannabyabufuzi babiri ab'ekisinde ekya People Power okwali Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine ne Francis Zaake. Bobi Wine ne Zaake ab'ebyokwerinda babakwatira ku kisaawe Entebbe nga bagenda okulinnya ennyonyi okugenda ebweru okujjanjabibwa oluvannyuma lw'okutulugunyizibwa nti nga bakwatidde mu Arua ku misango gy'okukuba emmotoka ya pulezidenti ejjinja nga bali wamu n'abalala egyabaggulibwako. Ababiri bano Entebbe gye babakwatira baali ku miggo gy'abalema n'akagaali nga tebasobola kwetambuza, nga abakulu baategeeza nti bano baali tebafunye biwandiiko ebituufu yadde ng'ate baamala ne bejjulula ne babakkiriza okugenda ebweru okujjanjabibwa olw'embeera embi ddala gye baalimu. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Omukulembeze wa Zambia omujja nagaga President Bali Sami ya Kahinda ekirema akoze enkyukakyuka mbaduumizi b'ebitongole eby'ebyokwerinda eby'enjawulo mu kukyoleka ababibaddemu nti ebirungi birekwa nsingisira yaleka omuwemba. Mu abo President Kirema baasudde ebifo byabwe n'abironderamu abantu abajja, mwe muli omuduumizi w'amagye n'omumyuka we ne ssaabapoliisi wa Zambia n'omumyuka we, ssaako omuduumizi w'eggye ery'omubbanga wamu n'omuduumizi w'eggye kkuuma bantu. President Kirema era awummuzza abaduumizi ba poliisi bonna mu mabendo benda ag'enjawulo, kyokka n'alangirira nti baba basikidde ku bukulu buno wakubalangirira gye bujjako, naye nga bano bo abakadde ebifo byabaddemu bo babyetegula ejjanzi lyetegula mukazi muzadde. Abakulira ebitongole by'ebyokwerinda abajja Pulezidenti Kahinda ekirema baalonze abalabudde nti ofiisi z'abawadde tebageza ne bazifuula amaka gaabwe nga bamala gasiba bantu, abalagidde basekitiibwa mu ddembe ly'obuntu era bamanye nti bannansi be bakama baabwe, n'akinogaanya nti yazze kugogola si amalewe fugabye fujjo n'obubbi bw'abo abalina obuyinza. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabbassa fama gagano. Mu mawulire ag'ebya sayansi, abakugu bakawangamudde bwe bakizudde nti buli muntu mu nsi eno alina obujja obw'ebbuba, naye ng'engeri z'okwolekamu kino ze zaawukana ate ne bongera okukawangamula bwe basambaza ekisinza okumanyibwa mu nsi nti obujja n'ebbuba kabonero ka muntu
echole kwa kubanti alinomu kwano mungi elimune haba hivu mbuto haba kubange njube echitundu monsonda zempa plaze bitabo byabwe okunonyereza okwalu no bakole dekolo Bright College munse ya Amerika nebalondo la bagala na naba fumbo mitwalo na mitwalo haba guamu bitie bitalibi muu makagezi mungi ebisingo kuleto obujane buba bibala ambise mkunonyereza kuno bwebute kilirizamu nobuteka kasanti dalamu no guasani dokubo mtu we sako kulooza wamu no kutebeleze bitalibi tufu no kulooza anti muno talina kubana mikwano abaddo musale mkunonyereza kuno kuvanyuma Professor Gwendoline Seldimani awaddewo na amagezi kukukendeza obujane buba ngo mtu alina okwewala embeera emutebeleze se bitalibi tufu ate yezimbe mu mutima anti dalo mtu we ye munnewe bannaffe amawulire agessaawe eno bwegatyo bwegagenze tova ku radio y'obujjajja.